The setting is standard. Beera muvubuka alina ekitibwa olwo kwekolera. Beera mukadde alina envi eziraga ekitibwa olw'okubanga weekolera ng'okyali muto ate otegeera. Eri enjiri gye mbuliranga gw'olina kuba bukubi nduru nga tekwatako. Bwe ŋŋamba nti Mukama agenda kugulirawo oluggi, ssente ojja zikima ebweru bw'oba olina emyaka nga era oba olina kuba bukubi nduru n'ogamba nti bazzukulu bange bazinone. Kubanga tuwafuna mukisa kuwulira njiri bw'eti. Teri kintu kinyuma nga kufacinga reality. Olunaku lw'olitwala omugongo ogwo omukadde e Bulaaya bajja kugumenya. Era n'abatwala abantu bagamba baagala myaka 18 okutuuka ku 40. Nkaaga genda obenduke nga naye nakubuulira. Era kendifuna omukadde wano ng'ayagala genda Buwarabu kukola nja mmugamba nti nnyabo nze sajja kutta bantu. Nsazaamu visa yo mu linnya lya Yesu. Tuwazaala ku baana bagende bazinone.